onajjukirwako ennyimba nnyingi nga ekinigeria omusajja agwana mu ccupa ekinigeria omusajja omuteeka mu ccupa oti ebintu tubirye ebintu tubirye ebintu tubirye taata talina mutawaana yoyo gwenonze omulamuzi Sentala Babyface ne Kasangwawo muno mwe yawaanira obwakabaka bwa Buganda. obuganda tetwambala bwambale buli mu musaayi kyaliisa abasajja magolo nnyondo seggwanga musota empologoma cucubeene. Kisakye yafanga ennaku z'omwezi 25 omwezi ogwokuna 2015. Twejjukanyanga naye mukama n'akutujjako inna illahi wa inna ilayhi raaji'uun Vincent wumula mirembe Wabula aba ayita ebbanga ttono nnyo n'omwana we bambi naye n'afa. raaji'uun Kisakye yalama muzika ku kkanisa ya St. Javira e Bunnamwaya gye yali asabira. Wabula twawubyeyo ku lulwe lw'ekigere era ne batunnyonnyola bino. Bwe tulaba omuyimbi ng'alina okukkiriza nga mujjumbize kitegeeza n'abamugoberera kijja kubanguyira okugenda ku ekereziya okugenda ku muzikiti bategere nti Katonda gy'ali Katonda yatuyamba ate n'okubeera nti yali muntu mwetowaze nti Katonda bw'atuwa ebirungi tulina okusigala nga tumutegeera ate n'okubeera abeetowaze eri abalala n'eri Katonda n'okwongera okukozesa ebitone byaffe okuzimba obwakabaka bwa Katonda. Yalina ekitone naye nga akiyingizaamu ebya Katonda. Bintu bingi nnyo tumuminsingako. Yali muwazi tuba tulina ebyetwetaaga oba byansimbi. Yali muntu muwiwa nnyo w'amagezi kubanga ebintu by'eddiini yali abikola ki yali abitegeera. So ebintu bingi nnyo tumuminsingako kyoba tetusobola kumwerabira. Asabirwa nkulaze wali mu maaso waliwo candles abantu bajja ne bateekawo emisubbaawa okujjukira emyoyo gy'abagenzi okugisabira ate nabo bongera okutusabira kuba baba batuuse mu bifo ebyokwesiima ate naffe batusabira n'ekifo kino bakisabira. So n'olw'ensonga eyo tukkiriza nti teri lunaku lugenda nga tafunye omwoyo gwe tegusabiddwa oba nga tajjukiddwa. So ffe nga Bunnamwaya buli lunaku lwe lutuuka tetugenda kulekeraawo era tujja kulekeraawo kusabiranga mwoyo gwe tutegeka ekirambiro kya mmisa ku lunaku olwo nga lutuuse ne tusabira omwoyo gw'omugenzi eri Roundabout ewagiddwa